Sabbiiti eno waliwo akabenje ka bbaasi akagudde mu disitulikiti y'e Lwengo. Bbaasi ya kampuni ya Kasaba bwe yakoonagana ne loole okukakkana ng'abantu 11 balugguzeemu obulamu. Akabenje kano katundu butundu ku bubenje bwa bbaasi obuzze bugwawo mu ggwanga ne butta abantu ng'ebiseera ebisinga kino kyekuusa kuvugisa endiima so ng'olumu bbaasi zino zibeera nkadde nnyo. Kati wandigamba nti okwagala okugema kino kwe kuleetedde Minisitule y'ebyentambula okulangira nga bbaasi zonna ezisaabaza abantu bwe zirina okuyita mu kwekebejjebwa okw'obuwaze nga kino kitandika sabbiiti ejja. Tukitegedde nti bano bakutandika ne bbaasi ezikola ku nguudo ezidda mu bukiikakkono bw'eggwanga ko ne buvanjuba. Sabbiiti ejja nga 13 mwezi guno gwennyini ogwa April. Tulina ebbaluwa gye twawandiikidde bannaffe abatambuza ebidduka bya bbaasi betwasisinkana atubategeeza nti ku lunaku olwo tubasuubira okuba nga bakola ki batandika okujja kuleeta bbaasi zaabwe wano mu kitundu kino kye mulabye okuzeekebejja. Alan Ssempeebwa omwogezi wa Minisitule y'ebyentambula agambye nti bagenda kufaayo nnyo ku mbeera ya bbaasi zino okukakasa nga tezisuusa bulabe ku basaabaze nga ziri mu nguudo. Ensiba ya bbaasi eri etya, ensiba y'amataala ku kidduka kino, biki ebiteekeddwako ebitalina kubeerako, suspensioni, shocks, kugamba obulamu bw'emmotoka bwonna tubwekebejja nga bwekebejja omulwadde. Mbu buli bbaasi etuukiza ebisaanyizo yakuweebwa obukakafu oba certificate esobole okwawulwa ku ndala ezitaнаkeberwa. Ekyo bw'oba ng'oyise certificate egamba nti gwe munnange okoze eki, genda ovuge era vuga bulungi kubanga oyise kidduka kyo kisangiddwa mu mbeera ki, mu mbeera nnungi. Naye tovuga ndiima kubanga ate kigasa kyo okuba n'ekidduka ekyo aye n'ovuga endiima. Nakyo kiba kitugasa kubanga ffe tugambye nti twagala tuggyewo kiri eky'embeera y'emmotoka yo kyo tukiggyewo kati gavumenti kekikoleko ekyo tuleme ate kwekwasa ekyo nti emmotoka yasangiddwa nga ganyegenya n'ebadde ku kkubo kyekyo nno. Abakulira ekibiina ekitaba abagoba ba bbaasi ekya UBOA basiimye enteekateeka ya Minisitule y'ebyentambula. Ku nsonga ey'okukola inspection ku bbaasi ekituufu twakkiriziganya ne Minister of Works era ne tukkaanya nti bajja kutandika ne Northern Uganda wamu ne Eastern Uganda. So tukubiriza bannaffe abalina bbaasi ezikola ku ngendo ezo bateeke ekiragiro mu nkola nga era bwe twakkaanya ne Ministry. Okusinza kwa lipoota ku misango egyazzibwa mu mwaka 2025 obubenje obw'amaanyi mu ggwanga lyonna bwali 4,602 nga buno bwafiiremu abantu 5,383 nga bano be bantu kyenkana 14 abaafanga buli lunaku. Raymond Tamale, NTV Akawungezi.